tomanyira please shut up ebimwa byammwe biwunya kati akazi tekayinza butaba na infection yako zira kazikalinye ogambe nti sitegeera konna kesu lifuuka laba kakalamba dekalinye ke basiiseeko ngene ngazi nenkoko zeewande byabwe kafaanana kafuuse ka yero ng'omukyala wali tonnamuwoowa tammererako mannyo oli mu public okukiisinga omala kuwoowa bwe busiraamu kye bugamba kati nate kyeyayogedde ate kyekyali badde ekikulu yali badde awona abantu kyakulabirako omuwala ono Sharoni mulaga nti ebyange is not after sex sooka ontegeere nkutegeere saagala kweyambulira simala gayambula mpale yange singa bwe kitowe kiri kana akaseera wala bangi abavayo nga bali Yo Dr. Rashid Lukwago ngono herbalist elanga atunda eddagala ery'ekinansi eriyamba ku ndwadde ezimu emusujja kabootongo n'endwadde endala era nga abadde awanda muliro ng'ebyo ebigambo byonna bye muwulidde ayogera abadde abiweereza abaali bakyala be yalina haki 3 naye mbuzi egatta n'ab'eŋŋanda ne bamukolako olutalo era nga yagamba mbu bo abo abakyala ne some of his relatives baina akantu ke bapanze nga bagala kumumalawo Dr. Rashid Lukwago emabega kaawo bamusibako ko bambi relatives bagamba nti mukomera malayo emyezi 6 naye yalina interview mu gyakola n'agamba nti tebamusobola yakola erinnya tera ne government ya Uganda yamuyambako ne bamusiba ekiro kimu kyokka n'agamba nti ali so disappointed mu bakazi kubanga bano abakyala beekobaana n'ab'eŋŋanda ze ne bamusibisa ne bamusibako amatu g'embuzi okumulisa engo kansubi nti muli bulungi abawuliza ba NTK TV n'abalabi ba NTK TV mwebale yonna gy'omutuusa emikono mwebale kwekumira kuno tubeebaza era nga nsaba ate n'abakusubscribinga kulikinga nakutapika ku notification button okikoleko ssaawa zino mukwano olunaku olwaleero olunaku lwakuna era nga akasana kwe kaliko kaakaino Uganda akasana akalungi nnyo si tetuli mu kyeyanga kiri ekyali kyatandika omwezi oguwedde weather yo si mbi n'akamu era nga amawulire amalala ge mbayinira gakwatagana ku Urban TV nga Robin Kisti yavuddeyo n'agamba nti Urban TV egenda closinga amawulire ago yagapostinze ku Snapchat handle ye era nga yagambye to all my fans that watch me, I just wanted to let you know that you will no longer be seeing me because Urban TV is closing and all of us will no longer be on air. Thank you for the love you showed me. Now on to the next chapter. Gego amawulire Robin Kisti yatuteleddeyo olunaku olw'ejjo ku Snapchat ng'agamba nti Urban TV yo bambi yakuvamu byokubeera TV y'eggwanga mawulire si malungi kubanga abakozi bangi bagenda losing emirimu gyabwe Urban TV nebadde eri under Bukedde TV era nga Urban TV ebadde nga version ya Bukedde TV ey'oluzungu eno nga ebadde ne shows nyingi nnyo ng'era abavubuka bebadde batera okugyettanira baddeko program nyingi ez'abavubuka za showbiz nyingi kwali kuliko abakyala bangi kwaliko Mary Swata over 10 years back na program awo gye yali akola najja n'abeera replaced naye kwegamba bibadde bingi bambi Urban TV ebadde TV nga enyuma nnyo naye nga kati egenda closing kyanaku nnyo eri entertainment industry ya Uganda kubanga people are going to lose their jobs ebadde tuweereza amawulire ennyimba ebadde y'abavubuka generally naye nga egenda closing munange covid affectinga sectors nyingi mu Uganda affectinga abasuubuzi business nyingi za getting affected entertainment industry ne getting affected era kuva itava mu covid several businesses have been closing several businesses nezaba foreigners kati mulabanga Shoprite ya closing bintu bingi game ne closing so bambi oba misolo oba kiki tetukitegeera naye nga Uganda yo ebintu bigenda bikalubira ddala era nga wembazaako emabega era ku details za Dr. Rashid Lukwago nga mbadde mbagamba bakyala be abasatu bavayo ne bekobaana ne ab'eŋŋanda ze ne bamusibisa bogedde bingi era nga Dr. Rashid Lukwago agambye nti ye okuva we yafiirwa taata we mu 1995 azze afuna okusoomoozebwa kw'amaanyi yagamba nti
anti yali raised by stepmothers, of course musiraamu tato yalina abakyala abalala n'agamba nti abo abakyala batraumatizinga nnyo maama we bambonyabonya nnyo era ng'ebintu ebyo byonna bize bimuaffectinga n'agamba nti naye alina ekyama kyazudde mu Sharon nga yoyo omukyala gomulaba waggulu gwateekako akaweta era nga an engagement yatekinze place last week. Yamutaddeko empeta n'agamba nti bano abakyala mbakubye ekibaati era nga mbaleetedde omusheshe Sharon ono nno si gwe mulundi gwaffe ogusoosa okumulaba agambibwa nti yabadde mukyala wa Ghetto King lwakuba ye abyesamba era yagambye nti mwabagamba nti ndi mukyala wa Ghetto Kid mwajjako ko ku mbaga yange ne Ghetto Kid batuwowaako mwalabako nga nteekako empeta oba ono omwami Dr. Rashid Lukwago yasoose okunteekako empeta n'agamba nti ye ebya Ghetto King oyo just yali mukwano gwe era ng'ono omukyala Sharon yali akola ku ABS TV ng'aweereza amawulire munnange ebiseera ebyo ng'amawulire gaweereza asooka najja n'amodolinga n'akyusa engoye n'ajjako olugoye olusoose naye nga mudamubaamu engoye sigamba nti yali bukunya eyo TV ya ABS gye njogerako ye ya Pastor Yiga omugenzi era nga kati mutabani we gwe bayita Pastor Jengo yagirimu yes ono omukyala ono Sharon omusheshe ono omukyala nga bwe mumulaba yali aweereza amawulire ng'asooka najja n'amodolinga n'alaga omusono oguliko then n'advertising engoye nti nyambaziddwa ono noono oba Dr. Rashid Lukwago we yamulabira nze naawe naye nga ekyo kyekiriwo yayigizawo Sharon era yagambye nti ebyo mukyala we byabadde ayogera lwaki abadde anywegera omukyala nga bali mu kisiibo yabyesambye n'agamba nze oyo omukyala tansinza ddiini era yamuvumye mu muwulidde yamuyise n'akakoko akayero bwe basiika simanya ewandege oba ekaleere nannange kikambwe ekiri ewa Dr. Rashid Lukwago naye ng'atumyoza ayinza okufuna ono omukyala Sharon ono yagenda okuba nga haki ey'okuna which mu busiraamu kikkirizibwa katusuubire nti ajja sortinga differences ne bakyala be abalala abasatu era nga buli omu yeebuuza abakyala abasatu beekubaana batya okulwanisa naye munnange ye agambye ekitonde ekikazi okuggyako Sharon kizibu nnyo era yagenda mu maaso n'okukolereza omusheshe we Sharon era Dr. Rashid Lukwago n'agamba nti yeekolerera dda akoze erinnya lye alina abaana abakulu abaana abamu bali mu myaka 3 so they should let him be nga fuufi nga bwe tugamba nti omuzungu agamba play let people be bye Dr. Rashid Lukwago naye nga bambi so ebintu byo bambi tumanyi oba binaatambula bulungi naye nga abantu bavudde ne bagamba nno Sharon bwe weerippyeko mukwano tumutegeera omubulamu naye nga tujja kuba tubagamba nga tubaweereza n'amawulire amalala mu bujjuvu bakomyewa tujja kuba tubaleetera amawulire agalaga okuwoowa kwabwe kubanga zezo